Kwenti olina fe era owangalia ku TV neyo mugaso Salam TV nkwebaza webale olunaku lwa kubiri tubeera ne Dr. Medard Kicyonkyo omukugu mu byenfuna Dr. atakuba mpiso wabula yasoma ebitabo bye naye nga buli kitabo kyasoma kiriko ekigambo economy byanfuna tubeera naye mu kutunuulira n'okumanya ebigenda maaso mu ggwanga luzze olunaku olwaleero nga budget egenda okuba nti ekola mu Uganda yamaze dda okubeera nti eyisibwa era awo tugenda okubeera nga tusimba amakanda n'ensonga era tujja kuba nga tuzoogerako kasooke mubawe abalamuseeko ate tulabe pulogulaamu bweneetambula olunaku olwaleero sibo Dr. Lamusa abatulaba abo abalabi baffe abalungi mbalamusiza Dr. Medard Kicyonkyo olunaku olwaleero lutuukidde mbadde ntunuulira era n'okugoberera ensonga bwe zibadde zitambula mu paalamenti eya Uganda ku byenfuna bye tutasobola kubeera nti tubuusa amaaso wagenda nonga nti Uganda eyina agavana naye gavana ndi mumativu ddala nti tannaba kubeerawo ebyo ebyagamba ebya acting ze sitambula nabyo naye waliwo yanga nti aa gavana waali ekyesikiriza nze mmanyi gavana taliiwo era ndi omu ku bantu abeesowolayo okwesimba oga nti obwa gavana oba bandi buwadde nze ebintu ne bitambula naye tukyatunuulira omukulembeze eggwanga okubeera nti agenda maaso n'okulondoba mu bantu be bakaada be ne basuubira okubeera nti basobola okuvuga eggwanga lino abawa ekifo ekyo ekya gavana wakati mukubeera nti ebintu obaoliawo ebyenfuna bikyali bizibu ddala paalamenti genda kuzomezi 16 yayisa gye bayita appropriation budget oba bill sorry appropriation bill ey'2024 ku lunaku olwokuna genda kuzomezi 16 era mu bill eyayisibwa ne kibayita budget nekirabika nti kubanga entema atema kwata wano kwata wano kwata wano kwata wano bannayuganda ne basigala nga batunuulira bajeti eyisibwa erabika nti ngazi ddala mbadde ntunuulira wano obuse 72.136 trillions zezayisibwa okubeera nti zezigenda okukola mu mwaka 2024-2025 okutandika ne July era nga kino kiraga nti bajeti ya Uganda eyayisibwa omwaka oguwedde 2023-2024 yali ku buse 5.48.34 kitegeeza ki kitegeeza nti wano bayongeddeko omutwalo gumu mu 2015 kati awo enjagala okukoma n'okusinziirawo okukizza eri Dr. Medard Kicyonkyo budget eno yasomeddwa ey'obuse 72 gwe nga munnabyanfuna ennyingiza nze simanyi nnyo ennyingiza eneebeera etya era byonna byonna njagala obitutunuulizeemu ku luno ekintu kinaakola kuba mumanyi okutugamba tebijja kukola bijja kugana tugendeo omwaka guweddeku omwaka guweddeku kati omwaka gulimu atuga nti tebijja kukola bigenda kulema omwaka ne guggwako 5.8 ne tuvaayo simanyi bwe baziwezezza oba tebannaba kati awo wonna wonna gw'oba otambulirawo kati we tulaga oyinza otuga nti tebijja kukola tebijja kukola tujja kutambula lugendo kulekakana nga tuli mu 2025 bannabyanfuna byebagambye bitakola byebiti ebyo byonna yonna njagala otubira ettooki otubuulire gwe wasoma byanfuna bye mutegaa ebitakola byebitya tubirabira mu ki ebitakoze tubirabira mu ki tebijja kukola ebyenfuna bajeti basomye tejja kukola tugee kukola tuyingidde kati waliwo okugamba nti oyingidde
Kadogamba tebikola oba binakola tekitegeeza nti omwaka tekuggwaako. Essaawa esigala etambula. Kati nga tonaba kutuuka ku bajeti gye baayisiza, osooka ne weebuuza nti lwaki eggwanga likola bajeti. Kyekikulu nnyo kubanga bajeti, eggwanga likola bajeti. Era naffe wakati wandibadde tukola bajeti lwakuba nti ekyo tekibadde part of our discipline. Institutions ezaffe ne waziba zino ne bwekuba omuzikiti, ne weyandibadde chachi, ne weyandibadde association, yandibadde ekola bajeti. Essensi ya bajeti yakulaga nti olina ekiruubirirwa ate nga toyagala kuva ku mulamwa. Kati erina okukulaga nti olina ennyingiza n'enkozesa gye twandiise ensaasaanya, ate nga eba erina okuba nga otunula nnyo mu maaso ebiseera myaka etaano kumi, kye twandiise sustainability mu budget. Kyekikulu nnyo nti buli omu yandikedde n'agamba nti munnayuganda wakugulira ennyonyi kubanga tuzeetaaga. So, waliwo obulamu bwewandibadde weetaaga, epulaani gy'olina, naye nga budget yeekuziyiza okutuukiriza pulaani gy'olina, kubanga nti budget gy'olina ntono kusinziira ku by'oyagala okukola. So essence ya budgeting ya kulaba resources z'olina n'ezosobola okufuna ate n'amaanyi agaziwanirira n'ebiruubirirwa by'ogenda okukola ki okukola. So tuzze tusoma bajeti ebadde mabega myaka kumi nti bajeti ezisinga ezaffe zibadde zirimu more than 200% of our capacity to collect money. Tubo collectinze milioni 14, okoze bajeti ya milioni 29. Okolektinze 16 n'okola bajeti ya 40. N'okolektinga 16 n'okola 45. So ziri above 200. Kati ekintu ekyo in a short term kiba nti kisobola kuba si kibi nnyo, lwoba nti waliwo w'obadde olina investment gy'okola nga yeetaaga sente nnyingi ate nga tozirina, naye ng'ogisuubira mu biseera eby'omu maaso okuweereza sente. Kati ebyo in a short term bitera okukolera ensi nti zirina massive projects, bazimba amasanyalaze, bali mu kuzimba amazzi, bali mu kuzimba industrial parks, bakola massive infrastructure. Kati ekyo otuuka ekiseera n'osanga nti ekiseera ekyo sente z'olina tezisobola kuwanirira projects ezo. Naye ate ng'olina essuubi eddene nti mu maaso myaka etaano ku kumi ojja kuba ofunye inflows ng'eziba mu projects omu nga zisobola okusasula ebbanja lye weewola. Kyanjawulo ekiriwo nti byebikolebwa. Now ensi ezisinga mu Africa twewola nnyo sente ez'okulya nga tolisuwa nti ne mu myaka kumi mu maaso ogenda kuzisasula. Kyekimu ekisinze n'okutuleetera ebizibu nti amabanja tugeewola, ate ago amabanja ga long term gaba mabi nti you will pay between 10 to 20 years. Kati ze weewoza olwaleero nti wakuzisasula 2049. Now singa sente ze wazeewola mu 2029 n'ozimba industries ogenda kutuuka 2049 nga output gy'ofunye kuva mu industries z'ozimbye, pay as you earn ey'abakozi, export z'okoze, nga mu butuufu wawewola biliyoni 10 eza dola, nga by that time emyaka 2 biliyoni 10 kibeera nga kantu akatono nnyo. Oyinza n'okutunda myaka ebiri oba mwaka gumu n'oziweza. Naye ate bw'oba nti weewola sente ezo, epercentage enene n'egenda mu administrative expenditure. Administrative expenditure
nosanga ati mu myaka ejwabiri ne motoka ze wagula ebiseera biri zikadde zetaaga replacement zali tezireta sent bobo wakola kati nga because kati wano mu Uganda twakola nyo political expansion nti twasalawo to extend services to the people ne kati ate ne tusalawo nti abantu bangi twabayingiza mu government at the end of the day services erwandibadde tuwa abantu ne tufuna akazito ate akokulabirira abantu bennyini abandi badde ba extending services kanyawo tubalabirira is chemu gamenti bobo walio ina district emu nojisala mu district 5 nosanga ati buli district eina RDC eina deputy RDC eina kawo eina deputy kawo eina LC5 eina achikirira abakyala kati awaberanga MP omu nosanga ndi mu butuufu kati there are 5 districts zivude mwemu kati abakyala bali batano banga that's affirmative action kati nodda kuba MP abalala kubanga yabiranga mu maybe 2 constituencies nosanga ndezo district zosazemu atena yo district ina constituency 2 ne municipality so nosanga ndawaberanga MP omu baba 2 kati ina ba MP bana obaba 5 kitegeeza ki waliwo musala waliwo kuba wa emotoka waliwo kujirabirira so ogenda kutuka ekiseera nti sente ze weewoze nozi zate mu Uganda no salama district no gazi ya constituencies tezituuse wali wezandi badde zituuka ne zikola banks abasuubuzi mwe bandijje sente entono ezibayamba ku gazi ya economy kubanga ensi yonna okulaakulana eva mu expansion of economy kakati economy ejo yandibadde funa that boost of expansion kubanga jukira government zewola sente ku interest entono so bula andi zina government ezikikoze nnyo nadaleze mu Asia ne zibaluni nga nolowooza nti bazifuwamu omukka mu byobugagga bw'otunulira nnyo expenditure yaabwe ku running governments is the cheapest weewunyiza nti China olwaleero n'ababaka bana batuula omwaka omulundi ogumu wakati w'ennaku 10 ne 14 tebasasula musaala ebawa buwiki accommodation ne transport ebazaayo naye ate nga is one of the second biggest economy in the world ne virtually yesingayo obunene mu nsi tebabagulira motoka bosanga n'emisaala gye bawa bana abasigadde mu nsi endala nozigeraageranya n'emisaala abafirika gye bafuna bana beewola osanga ti speaker w'ensi emu mu Africa asinga ne president wa America omusaala you go and search ojja bisakinga obirabe so at the end of the day Africa yennyini epayirinza amabanja agatalisasulwa ne boolikola ki bw'olaba budget framework eyaffe mu myaka 10 egiyise n'otunulira graph ebbanja gabwe erize erikola ok si, tekitegeeza nti buli omu asobola okumanya numbers ezo naye ng'ekifaananyi kiri bw'okiraba kikulaga nti ebbanja lize nga lirinnya nnyo naye ekibuuzo kiri nti bwe lize lirinnya nnyo is it reflected in our economy economy gaziye nnyo bwetyo waliwo ebirabwako ebiva mu bbanja eryo so kyobalaba nti obuzibu bwetwolekedde nakugamba luli nti na peaking interest mu economy yaffe around 2017-2018 nga waliwo minister omu atugambye nti economy is moving at a rate nengamba anyway let me look into it naye ate byenasangamu mu 2018 by that time byennyini byali byennyamiza nga still enumber zaffe teze adding up now kati bw'olaba nti budget gye twayisiza ya trillioni 7 mu 2 nga tunagenda ku kya budget mbadde njagala wali woyogedde kunaga nti
ebbanje liba dirikula ne yenga ebbanje eliyo tedili reflected mu economy nti atino kula kwa economy kulabika nti tekuta takukula kibaita economy nti yekuze chiva kuchi mugenda ne musoma budget za mwe nti economy ya Uganda ikuze ikuze nebitundu bwebiti mu bijja bwebyo kwanga njagala abantu economy bagina bibagamba wana omwezi ogujja economy je twandiso obugaga bwensi ngabola bewubwe babale ebikopo sowani bijiko mbata byolina byonna ne babiwa value ni monetary terms kiba kivuddemu ye toto economy gyolina ewaka je twandise GDP kati government yebala so kati government ibalaji. Na ye ina resources zayo ebala byabugaga bwayo government ebaneddamu government ebane bantu bingi kati binde bya government bobigata nofuna kye twita GDP kati GDP bwe bugaga bwensi bomala kufuna bugaga bwensi obwo kati bugenda bukula ne bagamba nti okusinziira ku mwaka oguwedde biri abiri mwe satu biri abiri mwe na bojigeragaranya ne biri abiri mwe biri biri abiri mwe satu obugago bwa Uganda bubadde kaku se katugamento bwa Uganda bubadde ku trillions chikumi nkaga mu biri kakati ate buli chikumi kinana mu biri kakati wajiba nti buli chikumi kinana mu biri kitegeeza nti economy expanding zemu egaziye now kati bodira that ka percentage akagaziye no gamba nti chikumi nkaga mu biri ku chikumi kinana mu biri enjawo leri 20 so bokwata 20 nojigabanya mu chikumi nkaga mu biri times 100 ofuna that level of expansion yola nti egaziye by 3.2% by 4.3% okiraba so jogama di economy kato inzo kusanga atate yabadde ku 10 nkaga mu 2 atene da ku 15 mu mukaga kande kubera ko bilioni nya okiraba abatu bilioni nyeze ezikendede kiba kitegeeza nti economy e contractings okiraba kato walo wasanga nti ate ekula nayenga enkula jekulamu egende ekendeera so the percentage ze wagamba so bobo okola nyo bintu bino ebyembalirira webuza nti kati waliwo bintu byolweratinga nti economy weba ekuze nekola expansion ya 4% ebbanja ate eryo likuze litya ukiraba kinagamba nti mu myaka 10 egiweze nti economy yone ya Africa egaziye by 48% na ebanja ligaziye beyond 180%. So expansion ya 48% sasobola kuwanira expansion ya ebanja te by that. Kati kitegeza tuba tugenze mu deficit tuba tukiba kitya. No kati eyo tuba tugenze ejebera risk. Ebera debt risk. Kubanga kati wetudda wana ewaffe nti botunulira ku tuze tukola budget ya yokula kwebanja ne budget aha ne budget kati botunulira nti abiri mwe bila abiri mwe satu estimate ze twali tu inazali za trillion abiri mutano ne bilioni 15 mwemu mu butufu twa collecting omusoro ne tuisamu bilioni zali bitano oba tano bilioni ba trillion that's a trillion it try itinga trillion tugira ku trillions abiri mutano aha ne tukolectinga trillion abiri mutano ne obwaita mu butono twayisa munga I don't remember but zezalinga atano 59 I think ne tugira ku bilioni abiri mwe 3 bilioni abiri mwe na bila abiri mwe 3 abiri mwe na the last 3 quarters twalinga ku 20 trillion it was around 20 trillion because the first 2 quarters were collecting 11 trillion so the third quarter I think twatu kanga ku 20 around that anyway let's assume it is 20 kati weziba 20 next sigala yo 25 eh
No abiri mutano twazi hitinga abiri mubira abiri musa. Katuogera kwa abiri musa tu mu third quarter. Third quarter zali zituse ku 20. So si 25. No si 25. 25 tuina yo first quarter. Doza jeno jetulimu yegenda kugwa. Mm. Neadebo zikira agira nyakuchetu wali tusubira nti tufuna 27.3 mu tax revenue. Mm. Katonda wabatu yambe tusobola okukola 27. Oba 26. Oba netuda ku 25 ze twakola ki. Mm. So kati bogera agira nyamu budget ya 72 trillion. Ne bilioni chikumi ya satu mumu kaga. Ne nyingi zayo ate ya trilioni abili mutano kwa satu. Ate ngo redo ine banja. Auditor General's report ya fulumanti by June 2023. Twali tu ingi de 96.1 trillion. Yo buli omwasobola kumanya kyekiriwo. Kubanga ndi bobo sigadde ngo collecting abiri mu tano. Mu butufu ng'ebbanja lyo ina ligenda mu liri mu kyenda and above. Kakati ate n'ogamba nti ogenda kukozesa trillion 7.2. Income money tugamba ku actually bwengenda ku website ya Parliament. Egandia isiza budget ya 72.136 Yes. Nwaga nti ya wandisi bubi. Yaga the biggest portion of the budget. Ya 34. Of 32. Mm. 32. I'm reading what is here. Zikenda kubanja. Of 32.3. Zikenda kubanja. Zikira kubanja. Ozo mabia parliament, sibia. Nzuma parliament. Sibia. Ega, the big, no, wait. The biggest portion of the budget, 32.3 trillions, will be sourced from domestic revenue. Kakati nebagama anti 31 trillions, zigenda kuchi kusasura banja. Na ye, but, chiriche madeo kugama kati, tetuke na kusikunganya asatumu, abidi mutano, tulikuwa asatumu bidi. Eda, budget is an estimate. Nebu obo zingu olaba, ozo korekti inga. Yogira kwa asatu, toyogira abidi mutano. Okay, nebu etu wanga tukenda korekti inga asatu, as our estimate is. No sanga nti ebanja ji buli lwogenda weewola kyebaita okunyigiriza ennyindo mpaka etuuka ekiseera neekola ki n'ez'omusaayi kati buli lwogenda weewola ng'oyongera ku debt stock ebanja ly'oyina ebanja ly'oyina omutemu agw'ogenda okusasula ku interest ku banja ne portion y'ebanja egenda nayo ekola ki erinya katoje kutuka ekiseera nti mu butuufu ebbanja liri ewewoze nakugambye libeera lya long term mu myaka etaano 10-15 lituka ekiseera ne likula nga sente zosobola okukolekitinga mu misolo Katonda bw'aba akuyambye bw'oteekako provision y'ebbanja eryo lyokkanga teyina keekulekeddewo naye ng'ate kyayina a government to run. Oyina wages and nani wages. Oyina okusasula eki? Emisaala egy'abakozi. Naye ate oyina ku repairinga n'emmotoka. Okiraba? Ate oyina n'okubeera ne development. Kaakati sente zonna bw'oba zosoloozezza zigenda kusasula ku bbanja. Ebbanja teririvuddeeko. Kiba kitegeeza nti ogenda kuddamu weewole. Kubanga ku 72% ku 72 trillion. Tuyina okuddamu ne twewola. Trillion ezisuka mu 2 mumeka. Okutambuza. Mu 8. Kubanga zogenda okusoloza. Ne tuddamu ne twewola. Kaakati ze tugenda okwewola bw'okiba wasomye bulungi budget. Ziri mu 39.9. Almost katusitwale nga 40 trillion.
Now, bwewe wala 40 trillion, already ine banja, kusinzira ku report ya Auditor General, yedide mu 96 trillion. Ayitu chari yao? Simmanyi, obali yake endede, obali yeyongede. Katibu gata kwana, mchidaba? Wanji. God forbid. Kansubirenti tibagenda kuliye wala. Damu mpe. Bogata kwa na. No, statement jide moji mpe kufirie mabiga. Okay, tugenda kusinzia ku budget. Tugenda kukunganya trillion za satu mobili. Zijia kuba Ero kusinzia ku budget, uliza. Ero kusinzia ku budget. Tugenda kusasula trillion asatu muhimu. Chitikeza atiza tugenda kukunganya, tugenda zisasula. Neda. Katibu obo genda kwewola kuvebu elu newewola trillioni kumi point something wachidaba wana mubantu bo newewola trillioni abili munana point something ichiteki zato genda kwewola 39 katibu obo wewoze 39 ogenda kuzikolektinga mbisoro ze wewoze obo wewoze inti assuming ito ina banja Ezo kurekitinga misoro jiri asatu mubili. Estimate. Nye ingo subira kwe wala asatu mumuenda. Almost ana. Kubanga that is like 39. Katu asubingeti egwanga tetu ina banja. Let's put it at the back of our mind. Tebatu banja. Nye inga tuina kwe wala trillion ana. I think that's about correcting asatu. Assuming it got on that to Yamin, it was correcting. Chicha gatabulu njao. Negatively, you call assumption to batu banja. Batu banja. Kakata ate, netu dayeri, kubanga babu tunuwa ku economy, weno kujitu nulayon nanti. Echitiba chitegeza nti, action is a zafe. Zigenda kugenda nga zongera kazito kuki kumuwe w'omusolo kubanga juzi parliament yaze mune yise misolo emirala nenga ejisa at a time when businesses are closing nga bantu bali mukukaya nte misolo mingi bagala wa maduka aha zezino ifurizo ulira nti abantu bagamba tetu zitegera bazitegera Tebakulima tebazitegeera. Niye tebazaagala. Tebakulima nga tebazitegeera. So, omusubuzi agamba tetategeera ifuriza kulimba agitegeera. Kubanga nyangu ya kuyiga. Babitegeera. Ate nono w'omusolo akugamba nti ifurizi si musolo. Wabula. Tochi. Tochi nongosereza. Naye akulimba kubanga nagwo musolo. Kubanga bw'oba oyagala kugupushinga. That accountability obwerufu kutuka ku muntu asembayo kiba kitegeeza nti you are going to collect a tax from every step kakati bobo genda collecting a tax from every step it has a financial implication to both URA government nomwe w'omusolo nga business nomwe w'omusolo nga final consumer kubanga ebera input tax yuki tacho jogendo kusasule ya kubera difference wakati wa input tax ne output tax kakati chivanti beba input tax ne output tax tibuli stage bobo ya gala kugoberera omusubuzi mpaka ku end chiba chitegeza ntipo wabera ne input tax no jigata ku cost of goods ebintu bya waguze noteka ko expenses zo transport loading offloading na chi ne binyingira mu duka lyo you are not a charity nti ogenda kubitunda ngabwe bibiri ogenda kuongera kwa magoba kati kwangu amagoba goyongeddeko ko ino kuongera 18% kakati boyongera ko 18% ogenda kusasula njawula waliwo Oba wa input tax yabadde shilingi 10.
auto put taxi nebera 10 mu 10 ogenda kusasula URA 10 kubakuba zitola kuziri already ze wasasulira mochi mukuyingiza kakati bo chikola nti wali yafuna 10 adegwe kufunya eko 10 kate chitegeza hours is an informal sector telinga ziri nti bivudde mu factory to supermarket kati bivudde mu factory nebide wa Tom nebide wa Pfizer retailer nebide wa gundi kati ogenda kutuka ku final consumer achigula ku muntu wa musanvu so bwetu batutambuza obwo bwerufu eja kuba nti omusolo gota deko plus your costs ne VAT osasule difference between VAT oli owa input no output ekitegeza nti item emu weza kubojisasuza omusolo emirundi musanvu kati implication yaje nakugambye nti gwa PhD omusomesa kati chengugamba nti oja kutuka ekiseera nti effect yogwo omusolo na jino gye bagenda bongerako a depressing achi demand okitegedde kati bwe depressing a demand ereta economic contraction kati kono meri jetu agame ndi yandi ba dega ziwa eja kukontraktinga wachiraba to the extent iti no muntu wabuli jo kubanga buli step jo genzo yongerako omuntu azisasula yono wabuli jo final consumer kati final consumer bwabanti akasente ke yandi ba dafisa ako ngaguze omunyo oba sabuni oba ekyokunywa kati bateri avude wa manufacturer ligenzo kumutoka kwa lise mikono mukaga ekitegeeza buli omu agenza amwongerako abadde wa kugula amabaati nazimbirawo ayinza obutagagula n'ogalekerayo ddala kati buli lwojja mu final consumer sente bana bakayana abasuubuzi bo already business igenda contracting zifulume zive mu kisaawo ne buli lwe zifuluma ono omunene gw'obadde ojjako vato wa wagulu w'emisolo yafa kubanga ekitegeeza nti abadde bafisa kwa kasente ne basula mu bbaala tebakyasulamu abadde afisa kasente nanywa amazzi oba soda agenda kutuuka ekiseera nga afumba amazzi ge eyaje ku luzzi n'atambula nago ku mulimu kati kitegeeza ne manufacturer waggulu aba ayolokedde kyobala nga kyekugamba bulijjo nti bw'oba okola ekidi ekyo ntosuubira nti ogenda kufuna emisolo mingi sooka weekyekinge bulungi kyekino ky'osanga nti ogambye nti bwe nkusanga wafulumiza ebbaati oba ecupa ya soda fine miliyoni 6 naye soose n'otunula nti yafulumye mu kaduka kataweza miliyoni 2 kati ekitegeeza oyo omugambye nti nsasula ofulume nsasula ove mu business kati at the end of the day ojja kusanga ente eno gy'olina gy'ojjamu amata ng'ekoze eki so kyobala bagamba nti some businesses are closing kati waliwo gwe nayogera naye nagamba nti ffe tetufuddeeyo nti business buli ayingira ddembe lye bw'afuluma omulala ayingira ne ngamba oli ayingi afulumye business abadde adduka ekibambulira kati ate ono agenda kuyingirayo so eki nekyokugamba nti emisolo gikekko tekikolera ffe consumers kikolera nnyo government nti eyina sustainability of income twenzege njaka kugenda kuwumulamuko katono gwetunayeye Dr. Medard Kichonjo wano bwetutuula tubeera mu kirasi tusoma byanfuna mujja mu kirasi eri agenze kusomesa alina basomesa ba PhD kati naye ne muga jangu osomesa kirasi yange fuba tetulina masters tujja kusoma PhD naye tusoma byanfuna kuba bibi tukwatako bw'aba nnyonnyola yagenda naloza nti anyonyola bali ababitegeera obulungi naye sebo nja kukusaba okakanyengamu mu nnyinyonnyola bwe masobola okubeera nti
atambula nawe fena fena kuwange byenfuna bino bitukwatako tutunulira budget eyasomedde eyaisibwa eregenda okusomwa mu mwezi ogw'omukaago ogujja eya Uganda ya buse nsambu mbiri waliwo ebikyukamu nga bagisoma either neyongera okulinnya eyinza okujja yaise ya nsambu mu bbiri eyinza okusoma nga ya nsambu mu ssatu eyayise ya nsambu mu bbiri wayinza okutuuka okugisoma omukulembeze eggwanga nga ya nsambu waliwo ekikyukamu naye tekiba kinene nnyo nolwekyo awo wetuli kati ate bw'ogenda ku ssente ezigenda okunoonyezebwa ezigenda okutambuza baga nti obuse nsanvu mu bubiri bwe bugenda okubeera nga bunoonyezebwa wano mu ggwanga era nabo kikijja kukyuka kitono nolwekyo awo wetuli njaga tumulemu katono tugenda kubeera nga tudda amannya nze twaha mu kibi nina Dr. Medard Kyonjo akyaliwo katuwummulemu tujja tuvaamu. Explore, enjoy, and dance to the latest content, beats, and kawozi from Uganda and beyond. Simply go to your Play Store or App Store right now. Find AfroMobile, download it straight to your phone, and get started. Is it TV you want? Simply open the app, click on TV, select the channel you want, and watch live. Are you busy right now? Then check out On Demand or enjoy in your free time. AfroMobile, the future is now. Lozam, sango abato fumba chakulu obe chencha, lwesa fumba na guamu, okolotia, obatugeze, obadoko sakuka, masanyalaze ni gaginda, okolotia, ene yonsonga, rachi Ridex weli. Ridex eyamba ba customer okubafunira gasa fumba, muwango obwe chitalu, gateba vudena waka. Kuna My Ridex app kuko Play Store, obatuchalireko ku www.myridex.com, obatukubide ku namba ya feni italia kusasulira. Noti munana noti noti kuminemu asatu mutanu noti noti. Business goes well when there is comfort. For seminars, business meetings, conferences, and more, Hotel Africana is right there in the heart of the city. Dada Jonah, Randy Road, you're a woman to get the Yakonkona. Okay. Sawo kubera motuka duka wachi tetugenda mo Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola Infotrust Property Consultancy bali ne taka kungudo zona nebibuga byonna eranga poloti zabwe zitandikira ku milioni 3 ne kitundu ezitali za chapa songa teze chapa zitandikira ku milioni 12 era bakirizana engola eya kibanja mpola Infotrust basangibwa kamocha kila road poloti chinana musanvu nga wakava ku Rubis Petrol Station esimo noti musanvu noti mwenda chenda monana 11 asatu musanvu oba 0 musanvu musanvu Asatu mobili, abili musatu, noti tano. Infotrust for the humble beginners. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Muslim Funeral Services. Bategeza abasiraamu mwenna nti bateekateeka abafu baffe ne baziikibwa mu kitiibwa ne bwabanga wakusulawo nnaku bamukusuliza gw'alina omuntu afiiridde wabweru w'eggwanga
bakulira ku nteekateeka n'akomezebwawo wano mu Uganda era n'aziikibwa nga sharia y'obusiraamu bw'eragira. Balina ne funeral insurance eri omuntu ssekinnoomu, famire n'ebitongole ng'osasulayo akasente katono ddala. Basangibwa mulago ku roundabout okulira na City Mortuary nga balina ne ambulance ezikola essaawa 24 mu bitundu by'e Kampala n'eby'Entebbe. Gwe bakubire bukubizi ssimu bakutuukeko wonna w'obaoli mu bwangu ddala ku 0 7 0 8 5 2 5 6 oba 0 7 7 4 0 0 0 2 2 5. Ziiko omwagalwawo omunziike muweesa ekitiibwa ne Muslim Funeral Services. Yesterday, be better. Amanya ne dobozi nzeta mare Mike Mulumba. Olunako lwalero njagala okutegeeza bannayuganda abali eyo abatulaba bulikadde bulisaawa abafere bayongeza obukodiyo engeri gye bayina okutubbamu. Tunakubira essimu n'ayogera amannya go tamale Mike Mulumba n'agamba nze nsubuga obbiwo nasoma naawe nga naye ebyeddala abantu bowasoma nabo nsubuga mwali n'agamba nyambo nsindikira 300 ngenda kukuddizaamu 10 nkuwa amagoba. Nempulia excitement eyamanyi ngola atadde ku pressure ngamba sindika mangu njagala kuva ku airport kati gwe muna Uganda ali eyo. Better steady, be better. PUBA in partnership with Uganda Communications Commission, Equity Bank, Momo, United Media, MTN, Stanbic Bank and NBS. Wewao, tuzeyo na temu kilasi ya fe. Mukulike mu ka break. Katiba dinako, tuagarote okugena maso. Ama nyanze tuwa hamchibu. Yaka tuwega tako njagala kutegeza anti TV eno, Salam TV. Muna kuro kubidi, tubeira mu kilasi ya byanfuna. Mukugeza ako, okutegeira ebyenfuna ebitukwatako. Ni mbyenfuna ebitukwatako lwali lero tunuulira budget. Eyobuse ensanvu mu bubiri eyayisibwa egenda kutambula etya waliwo abaddankubira essiwaga twawobuuza ate nti omwaka baga nti bajeti ejja kumalako bw'olaba nti otuuseyo nolooza nti emazeeko ne muga nti ebimazeeko nti aa bw'otunuulira enguudo bw'otunuulira amalwaliro eddagayi tagenze kitegeeza nti bajeti yatuukiridde naye nza ssebo ka message kabadde katuuse. That is a nebuza. Ja, tutu seyo. Ayi matuga nti budget ejja kola. Angami nti enguudo ezitakolebwa ze budget zetuogira ko nti zijja kola. Neyanziza nnyo tujagala okudde eri Dr. Medard Kichonjo. Nga tunuulira budget eno obadde oyogedde ne waliwo ogenze ng'onnyonnyola. Sente zikunganyizibwa n'onnyonnyola ku bbanja. Nonyonyola ku zetusuubira okunganya awo oyina w'otubuliza kirasi njagala ogikendeze ebirenge etambula bulungi naawe odeme kukozesa bigambo ebirika nti bizibu nnyo oyina w'olazi nga tubuze kirasi abantu bonna bakutte ebitabo baagala kugoberera naye njagala otuzzeeko emabega bajeti yasomeddwa ne ssente gye zigenda okuva mwengabe ebyenfuna olyoke otandikira kakati nga sina bakutunula nyo ku kya budget nze kulwange ng'omuntu ne kusinzira bintu bye nasoma nga tonakola budget ya 2024-2025 wandisoose n'otulaga performance ya budget 2023-2024 era n'ogigeraageranya na 2023-2024 kubanga nga tonaba kuvaayo nti ku luno njagala 3.3 billion okiraba kuva mu bannayuganda mu misolo 2023-2024 ekoze etya 2023-2024 twafuna meka
Kubanga kati for the last 10 years obwo ino kuba already ina figures numbers ezikulaga nti tuzenga tugaziya emisolo ejaffe up to today. Nemisolo ejaffe ezenga ekulaakulana n'ebyenkulaakulana ebyeggwanga kutuuka ku lwaleero luno. Kati nekikulaga nti we have the capacity okukolektinga sente zino zetulubira abana Uganda. Siku zikolektinga olwaleero ne next year ne the other year and 5 years from today tujja kolektinga nyingi nnyo. Katuyinza okuba olwaleero tuzifuna. Naye nga okuzifuna olwaleero waliwo byekikosa. Kali byekikosa ate olwaleero bwe tutakitunulako nnyo tuyinza ate nky'okwewuunya nti naye sente zitubadde tufuna nga zikendedde nnyo. So kyovulaba nti omuntu yenna ayina responsibility y'okupulaningira eggwanga oba kampuni olina ebintu bingi nnyo by'otunulako. Kubanga ogamba nti activity gye nkola olwaleero egaziya enyingiza yange olw'enkya. Kubanga bw'oba yakugigaziya effort yonna ogikola olwaleero ng'obeesinga ku ky'olina n'okola economic expansion. Olaba kati nga China we twogerera nti bayina ebintu bingi bye batasobola kukonsuminga bye batandise ate kutwala mu nsi endala n'ensi endala zikaayana nti China is doing over production. Okiraba China has reserves. Kati neweebuuza nti nina over production gye nsobola kulirayingako olw'enkya. Omuntu ono yennyini kubanga kati wetwogerera omuwuwa omusolo lyesuubi lyoka gavumenti lyekola ki gyerina musanyufu akuse bulungi. Okiraba waliwo kintu ky'osanga nti okirulayingako naye nga tokitegeera. Ntera okuwa example mu nga nali nsabye ka lift ku musirikale omu. Waliwo we twatuuka emmere yali eweddeyo nakati lesoni gye nafuna yansigalamu. Bali baali abakulu mu mmotoka ffe twali mu bulole naye yagamba nti emmere entono esigaddeyo basooke bawe abakuumi. Omusirikale omukulu yayogera omusirikale omukulu agambye nti emmere basooke bagiwe abakuumi tesigaddeyo ntono musooke mbawe bweba esigaddeyo muwe ba driver. Mu butuufu emmere yaggwayo twali lukayo emmere yaggwayo twali tetunaba kulya enjala yali etulumye naye kyansanyusa ti n'abakulu beegine tebaakola ki tebaalya. Kyantwalira time one day omukulu omu neemubuuza nti waliwo kintu kyemwakola saakitegeera. N'angamba nti olina okumanya amaanyi go wegali ani asitudde akazito akako. N'angamba ndize omukulu bwenkeera n'endya emmere okiraba omukuumi ne driver nga tebalidde waliwo possibility nti omukuumi oba driver agenda kwebaka. Kati driver bwe yeebaka nze yaalidde siina bulamu. Omukuumi bwe yeebaka nze yaalidde siina ki tinaye driver n'omukuumi waabo baamaze okulya dishuwa nti bali oke nze ne bwe neebaka emmotoka tegenda kugwa bwe tusinka n'omulabe oli alina amaanyi agakola ki masasi gananze okusa aha nze we naatuukira ngenda kulya. So kyeŋŋamba nti nga bino byonna tonabikola 72% 70 trillion ono muwiwa omusolo ye mukuumi wo ye driver wo kubanga akazito konna wekatudde ali bulungi elesoni nagiyiga ali bulungi bwe yeebaka kati nawe toli aha kati omusuubuzi olwaleero taxpayer we yeebaka nawe yinza obutazukuka
So chovala banti ensi zine zitu yiseko nti amanyi gonna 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 esente zebe wola kugambe ti German after Second World War yali njavu nyo. Japan yali njavu. Baku ba China ne bajifukamiza. Nebe bewola sente zali za reconstruction of the economies. Era ne bachikola. Tezali za kugazia byachi. Bayemu P kugula motoke nungi kukola chi. Batu kechisela di within only 20 years Japan, Germany bali net donors. Ngebaga bila abantu sente ntono. Chechizibu chengu game di mu Africa after 60 years amefuga emyaka nkaga tuchasabiriza abafrika batuyambe tusasule emisale gy'abakozi abaffe. N'obuza ati na efe emyaka nkaga lwaki tetukuze? Twagala tubeere ku level eina respect nga bali abakuze naye ate bye tukola sibyo bituwaki respect. Waliwo kye naalabye kyali mu gundi eya Britain nga ba discussing Uganda ebisiyaga. Nigamba nti Uganda is a sovereign country. Naye nga muli mu parliamenti yamwe ya Britain nga mu discussing internal politics z'eggwanga. Naye ate bwe nabadde awonyize muko nene neebuuza bino ebisiyaga bye batukaka lwaki tebabikaka Saudi Arabia? Lwaki si Qatar? Lwaki si Russia? Russia. Kubanga ensi ezo zirina amateeka amakambwe amakakali ku bisiyaga naye tebaboogerako lwaki ti bali independent. Bwe mbasikeerewo okusabiriza lwaki onteekako amateeka. Naye ffe Abafirika batuteekako amateeka kubanga tukeera kusabiriza. Toyinza kukeera n'osabiriza bw'oba wankonkonya n'enkuwa suuti yange sebo totuula ku ntebe etali ki suuti yange amateeka gajjira ku suuti yange so kyetulina okukola ng'abaddugavu tulina okumaking assure nti sente yonna gye twewola tulabirira oli omukuumi ne driver tusange nti omuntu gwe tutuddeko mugumivu bulungi. Kubanga ensi bw'eba erina sente zaayo ensi erina reserve zaayo etambuza bintu byayo lwaki ondeetera policies ezizo? Bwe mba nzaagala nzikozesa oba sizaagala nkola ki nzireka. Naye kati ffe twasigala ku conditions nti okukuwa sente zange olina okulya ebisiyaga ati nawe ng'okimanya ebisiyaga abasajja ababiri tebazaala abakazi ababiri tebakola ki naye ate you have to pay your army. Yangamba muzeyi nja kulaba how I can do ndabo bana abiri so nina kulaba di yagala sente zo yagala naye mu myaka nkaaga egiyise nga most African economies ziri independent twandibadde naffe ku level nti n'omuzungu mwenyini atuwa respect kubanga lwo material tuzirina abaana abato tubayina esente tuzeewoze lwaki tukyasabiriza dakikazi ngeri gye zitambula musibitegera buli lwe tutuula wano zidduka buddusi ate zinaakolaki zirina okudduka katompadde na bajeti mudakiika bbiri bajeti kyenkuwadde kiri nti buli omu abatulaba asalamu kyajjamu bwabanga tosobola kusolooza triliyoni asatu nosalawo genda kulya nsanvu mu bbiri bakubanja kyenda kati nkuwekyawo juzi baalese baaladisi ne babongera baliwo baagala basale mu disitulikiti abayambi babongedde so naye ng'omusuubuzi ono yennyini gwe tutuddeko tugeze konyo tumutunuleko tulabe omulwadde embeera gyalimu kubanga omusuubuzi oyo waafiira fena tufu ekyo tulina okukimanya totisa butisa nedda ente bw'eba gy'obadde ojjamu amata ente bw'efa okola ki
Nzo olwange nandibadde nti olwaleero tusale expenditure yonna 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 bwe tuba twagala eggwanga kuliza ku mulamwa. Tugisale ate akasente ke tufissa tulabirire ente eno. Kubanga n'amabanja ge tuli olwaleero ne ge twali agatana bakutuuka tugatadde ku ki? Ku musuubuzi ono. Kivula kye nakugamba nti economies ezisinga bwe twali mu COVID baagabanyo grants ku basuubuzi. Ne baba wa amabanja gatalina interest. Nekiraba nnyo mu South Korea, China na wakyakola nnyo. Kubanga buli kyokola kyonna kyonna olina okutunula ku economic expansion. Kubanga economy bwe batekuze nekola amagoba, abantu bwe basigaza akasente akabasuza mu bbaala ne bajjine beejalabyamuko. Zino factory nene z'otunulako nazo zijja kugwa. Kubanga bana ba wansi bwe bakola ki? Bwe baziwanirira. So fe direction gye tukutte ogiraba ne mu namba zaffe nti administrative expenditure eri wala. Kati bw'ogenda ate kati bw'okitunulira genda olabe mu budget framework gye tuyina era olabira ddala nti ebbanja lize likula bweriti. Okiraba kati terigenda kutuuka ewa Katonda. Tujja kutuuka ekiseera nti the center can no longer hold. Tuyanzege mwebwe kuba nti mutambule naffe olunaku olwali tuyinza kweyongera akadde kukiiko bagenda okukola emirimu mugende tujja kukwatagana na sabiiti ejja wesanga sabiiti ejja tujja kuba tuyongera okusemberera ennaku zebagenda okubeera nga basoma budget bigambo ki singa obeera nti osisinkanye ministry of finance awayo Mr. Kijonjo bigambo ki byosobola okwogera naye ng'abuzaayo ennaku zino okusoma budget eno kyemugamba kyangu nti omutwe tosobola kugujyako kiro z'ennyama omutwe guliko ennyama tekuli nyama bas ikonomi gy'olina teriiko nyama ate ffe abannayuganda tuli bangu keera ku makya otunyonyole nti budget gye naakoze ya 35 trillion Donne malaika and get from our economy ziri 25 tuina wa 2 mwemu kusasula kubanja lye tuina akasigadde trillion 10 nemu ze tugenda okukozesa tetugenda kubanja amakubo agagenda kubera mu budget mwaka kumaka gateka kolebwa tuba tukimanyi nti tewakoze makubo tetuina send kwanga subira minister kutunda antezo ba president kukola makubo ga Uganda naye ate wongambira nti ina trillion 7 mu 2 mba mukyama okubanja ekubo nedda Atenga chimanyi tozirina. Tuanze nyo tuweanze ege. Mubere mulungi Katonda batukumire nze Twaha Mchibi. Kirasi olunaku oluo kubitu jakunda. Norecho esawa bili paka sawa satu. Tubeda mbyanfuna oluo kubili. Dr. Mede chontu kutubeda na ye. Mwiraba.